balamusizaako mu gye balensuubira muli bulungi nnyo obulamu okugamba ki. Omukyala amanyikiddwa nga Lydia Jasmine n'omutima gw'omuyambi mumumanyi nga bulijjo. Jasmine ono akyagenda maaso n'enkola ye. Jasmine y'omu ku bayimbi abatono mu ggwanga wano, abantu be bayita basleya, naye nga mu basleya bwe abantu bamulowooleza okuba munnange ng'ovudde mu basleya alina omutima omuyambi, alina omutima omukkakkamu. Omukyala ono talina mwana naye alina abaana b'alabirira. Wiikendi eno agimazeeko mu bitundu by'e Kakiri ng'agezaako okugenda maaso n'okugabira abantu beeyo ku bintu. Ebimu ku bimulabako bye byagenza agaba sukaali, sabbuuni, omunnyo, omuceere n'ebirala ebigenderako ng'awo mpola mpola ng'ekimuntu asizaayo agenda maaso n'okuba ng'atambuza pulojekiti ye n'egundi ye eyo bagiyita batya. Waliwo eno alina charity group gyendirabidde erinnya gyageza kuba nga promoti nga kino teyakatandika okukikola omukyalo ono Lydia Jasmine n'abawanuka akikoledde ebbanga. Ono yeegatta ku bakyala okuli Grace Nakimera, yeegatta ku bakyala okuli Angela Katatumba, yeegatta ku bakyala abalala bangi bazani Brown zani SB ayina bagita zani Brown for schools n'ebirala ebyokuusaako ng'ebyo okusobola okuba nga munange apromoting the music we ate nga bwakola omuzungu kyayita social community social responsibility okuddizaako mu community ekuwaka sente obulamu ne busobola okuba nga butambula buli clear and secure. Bwe gutyo bwe guli ogw'omukyalo ono amanyikiddwa nga Lydia Jasmine n'abawanuka bwatyo munange asobola okuba nga weekend eno ajja nafuna sizoni ze nakuganya kasente ke kaba visiza nagenda ngagaba have much kaba gabe tikaba kanji naye munanga basobola okushanya okuna abantu akwate bintu byentoje nga jijo nagenda ngagaba kasukali kasabuni kwa mukimanyi ke mbeera sinungi ate covid okuvalo yajja ebintu biji yabyona business abantu zitambula ebintu byagitambula obwavu bwafuuka obwavu mu Uganda wano bannange ebintu tebiri kiriya yadde n'akatono. Nze wa Emmanuel mwebale nnyo okuba nga mutugoberera atusinzira wano wennyini ku Ugandan lifestyle okuba nga tukutuusaako buli kimu. Mwebale nnyo okubeerayo.